Abalabi baffe mwenna abatulaba ku YouTube channel ya ICT for All n'abatugoberera ku Facebook page yaffe, nate era nziramu okubeebaza n'okubaaniriza okuba nti mugoberera enteekateeka yaffe eno gye twatongoza gye tuyita ICT for All. Era nziramu okubajjukiza nti ku mulundi ogwasembayo twakolayoko kakiripu ke twateekayo nga kaali mu Luzungu, naye abagoberezi baffe ab'enjawulo ne batusaba tukole kasavu kanyama tutereko ne mu Luganda, ate nga nakyo kituufu kubanga n'Oluganda nalwo luwulirizibwa kumpi okwetoola ensi yonna, abasinga baluwulira naddala wano mu Uganda. Kati mu kyo twagala okuddamu okusaba okwo kwe mwakola naffe tuddemu tunnyonnyolemuuko kiki ICT for All, lwaki ICT for All, biki byevuddeyo kuba nti nno ekola, ate lwaki era mu budde buno. ICT for All nabagamba nti nze kamwa koogera, mpozi era okubajjukiza erinnya, nze Ssenyonjo John, ICT expert, nga natuukirirwa abaana be nasomesaako mu practical skills eza computer mu bintu eby'enjawulo. We baafuna obudde wano mu COVID nga baliko mitundu eby'ebyalo, baatunuulira kubanga nakyo nakibayigiza nti ICT twagala tumuconnecting kuki oba tumukwanaganye n'obulamu bw'abantu ba bulijjo mu byalo ne mu bibuga. So kye baalabayo nti COVID ono bwazze kibadde kizibu nnyo omwana w'omukyalo okuba nti asobola okutuula ku computer oba okuconcentratinga wansi n'aba nti asoma oba afuna okusomesebwa nga banna abalala. So ne tugamba nti kiki kye tuyinza okuyamba. Yes, ne mu kibuga wano waliwo nti abantu nabo beesanga nga si bonna nti bamanyi computer, naye at least bo balinako access ku bintu nga internet cafes, basobola okugenda, abamu amaka galimu computers, basobola okusangamu mukadde wasobola okujjugula amasannyalaze balina. So ne tugamba nti kati mu kyalo tubayambye nga tutandikirawa. Ttiimu yantuukirira n'eŋŋamba nti tukusaba obeere omuyima waffe oba patroni waffe otukulembere mu kino omulimu gwe nakkiriza, era n'ensaba nti nga bwe bazze n'ekyo kitambule ebitundu bya Uganda byonna kirabe nga abantu bayambibwa. So ekigendererwa mu kyo kye kiriwa nti okuva ddala ku muntu wa wansi ddala, omwana w'omukyalo, omuyizi wa primary, secondary ne institution zonna eziri mu kyalo, nti asobola okumanya enkozesa ya computer ne tekinologi aliko. Okugeza twakitunuulira nti ng'amasomero g'omu bibuga ssaawa zino basobola okusomesa abaana ku Zoom, naye osanga mu kyalo kusava abaana bano gye bakola, tosanga mu kyalo nga n'omusomesa oba katugambe akulira essomero tamanyi Zoom kyeki, tamanyi gikozesa, ne computer nyine nga tagimanyi. Ne tugamba nti kati wa walina okutandikirwa nti kwe kusooka okukola okunoonyereza mu bitundu mu masoso g'ebyalo okulaba nti essomero lye twagala okulaba nti tuli wa tekinologiya aba tuliyambako okubanga nabo basobola okwegatta ku tekinologiya nga owa Zoom, bamanyi kye bayita computer, bamanyi enkozesa yaayo. Kyazuulibwa nti amasomero agamu galina computer ng'emu bbiri, agamu galina computer labs naye nga computer singa zaafa ziri down, agamu nga balina rooms mwe bagamba nti mwe baagala okukola computer labs awe naye nga bw'otunulira room butuufu tesaanye kubaamu computers. So ne tusanga nti amasomero agasinga abasomesa abasinga nabo computer nnyini tebamanyi. Kati ebizibu ebyo ne tugamba nti walina okubaawo engeri gye tutandika nga tunakuteera Zoom computer. Bw'oba olina computer lab nga computer zaafa, ttiimu eno ejja kuyambako okulanga computers ezikanika, ezitasobola okuba nga zikanikika, ezitasobola era bajja kuwa amagezi ku kiki weetaaga okulaba nga nazo ziddawo. Gwe atalina ng'olina ekifo we zigenda oteekebwa, naawe bajja kuwa amagezi nti wano weesaanawo kino na kino okulaba nga tukuteerawo computer labs, ate ng'era bw'oba nga bazitaddewo omulimu ozifunye computer, omulimu okuzisettingawo n'okuteerako buli ekyetaagisa okulaba nti computer eba ng'etuuse mu mbeera ekozesebwa, ttiimu eno ekyo kijja kikukolerako. Ekirala twakizuula nti abasomesa kati obwetaavu bwa computer bweyongedde, nti luli okusomesa kubaddewo nga mu masomero mu levels ng'eza senior, nti computer tabadde nnyo compulsory oba si wa buwaze ku mitendera gyonna. Weesanga nti katugeze aba HSC oba aba senior 5 ne senior 6 nti computer basobola okugisoma nga egattiddwa kwaga amasomero agali compulsory gakoze mu combination ye, naye nga
era tekibadde nti kyamaanyi nnyo kya buwaze, naye kakati kompyuta efuuse eti y'obuwaze nti saawa zino bwe tugamba nti tula kompyuta y'osome kuviira ddala mu primary paka ku university level, kitegeeza nti kompyuta efuuse ya buwaze nti gwe ng'omuntu kikwetaagisa okuba ng'ogimanyi, nti bwe banagamba nti tusindise waaka ku email ng'omanyi kye kitegeeza, bwe tunagamba nti genda ku LMS oba learning management system yaffe ologingemu ofune kino ng'ekyo kimanyi, bwe tunagamba nti teekako zoom ogende mu kiraasi banno kwe bali saawa zino ng'ekyo kimanyi. So kakati ebyo ttiimu eno byeyagala okugenda nga esembeza kuva eddala eri wansi. Ate twakizuula nti amasomero tegalina ssente kusobola kupangisa abakugu mu ekyo, kijja kubabeera kya bbeeyi nnyo. So ne tugamba nti tuddize community tulabe nti no tuyamba omuntu oyo wa wansi. Omuntu omulala ajja kugamba nti mwe mwavaayo mugaba amagezi ago ag'ekikugu nga mmwe nga mufunirawa. Ekyanfunirawo ekyo tetwagadde kukitunuulira nti ffe twagala nga ICT team oli agiwe ssente nti kwe kufunamu okwo, naye nga bwe kiri nti mu kuzimba ensi nga Uganda buli omu alinako olulimi lw'asobola okukola. So bano abavubuka abasomi abasinga bakola wadde abamu tebanaba kufuna mirimu. Twakizuula nti mu kuyita mu kuyamba okwo nga tuddiza ku community kijja kubongera okubafuula abamanyifu eri abantu. Okugeza bwe tusetingawo computer lab ng'eyo, essomero liyinza okuba terina mukugu, tusobola ku baana bano abamaze okusoma abatannaba kufuna mirimu asobola okusigalawo nga technician, oba tusobola okuba treningirayo omuntu anaabayamba okuba ng'alabirira machines ezo. So ekyokufunamu saawa zino si kye tutunuulidde, naye tutunuulidde okuddiza n'okusiimibwa omuntu nakyo oba ofunyemu, omuntu aba akusiimye oba ofunyemu ku ekyo kintu ky'oba okoze ki ky'oba omukoledde. Mpozzi olw'okuba nti abasinga babadde nga bakola waligambye nti bafunira, naye ate bo bateekamu kubanga ebitundu ebisinga bakozeseza ku ssente zaabwe, ne tulaba nti no twepakira okutuuka mu bitundu eby'enjawulo. Ate nga mumanyi saawa zino transport ali high nnyo, era mu maaso awo tujja kubanga ndowooza twetaagamuko ne ku buyambi bw'entambula, kubanga kati kisinga obukulu nti saawa zino tufunye sofa abatukubidde ku masimu mu bitundu bye tutuuseeko n'abalaba ka kiripu ke twasooka okuteekayo, amasomero agawerera ddala nga 30 okusinga ddala amasoso g'ebyalo mu disitulikiti ez'enjawulo bamaze okutukubira ne batugamba nti omulamwa twagwagala mujje tulabe, kubanga balina ebizibu eby'enjawulo bye batugamba. Abamu batugamba tebalina websites, abalala ne batugamba nti Zoom tebamutegeera oba chat babitegeera, abalala ne batugamba nti computer yennyini skills tebazirina. So ebizibu bingi bye batugamba. Amasomero ago nga yina wano naye sijja kugasanguza kati paka nga tumaze ndowooza okubakakasa, kuba n'ebifaananyi mu twabikwata ebifo byabwe tujja biteekayo ku mukutu nga ekiseera ekituufu nga kituuse nga tufunye olukusa okuva gye bali. So mu kyo ne tukiraba nti amasomero gano ffe kye tuyinza okusaba omuntu yenna atulaba saawa eyo, yes obuyambi tubwetaaga, naye tusinga kubwetaaga mu byantambula. Mu byantambula ngeri gye tulina mmotoka ogenda nti bw'entambuza oluusi bwe tutambula abantu nga 10 oba tutambula abantu nga 5, kati twaliko mu bitundu eyo eby'omukindi eyo Buikwe district, tutuuseeko mu bitundu by'omu Kamuli eyo. Njijjukira bwe twagenda mu bitundu by'e Kamuli omuntu omu ng'asasula $2.5 okugenda n'okudda, gye $5. Kati abantu 4 be nayita nabo osobola okulaba nti twakozesa $20. So kati kitegeeza nti bwe tuba tufunyeyo ekidduka kijja kutuyambako nnyo mu ntambula, ffe tusobola okwegulira amafuta ne tutuuka ku buli muntu yenna mu bitundu bya Uganda byonna ayeetaaga obuyambi. So twabagamba nti ICT for All ezze okuyamba abo abalina obwetaavu mu tekinologiya, ate nga kkirizagaana ebitundu kumpi 9 ku 10 mu Uganda abantu tebamanyi kompyuta, abantu tebamanyi kukozesa tekinologiya wanjawulo, azze saawa zino aliwo. Ekirwadde kino ekyatulumba ekya COVID-19 kyajja n'okusoomozebwa okw'amaanyi nti kati omwana bamugamba nti genda ku kompyuta, tula ku laptop yo oba desktop yo osobole okuba nti nno osoma ne banno. Omusanga nga kompyuta yennyini tagirina, ekisookera ddala waba agirina tamanyi nkozesa. So kati okusoomozebwa ne kuba nga kw'amaanyi. Gwali eyo omulabi waffe onanjulira, tunula mu famire yo olabe bameka abamanyi kompyuta era bameka abazirina. So ICT for All kyeyinza okukolera olw'okuba nti ttiimu nga nabagambye yongedde okukula,
ewezeeko kati abantu sofa nkaaga. Ate nga tukowola abayizi bonna gw'omanyi nti wasoma computer ng'olina ky'osobola okukola practically. Ennamba ezo ziyita ku mukutu, tutuukirire, tujja kusooka kugezesa tulabe ki ky'osobola okukola such that bwe tuba tukutwala mu bantu nga si byakulimba, kubanga twagamba nti moto ya ICT for all eri nti no seeing is believing. Kyolabye ekyo kkiriza kikyasobola okukola. Bantu bangi basomye computer naye nga boogera mwogere nga tebasobola kukola ki. Bwe tukugamba nti computer yo yafudde, katugikulage, katugisumulule, oba katugizzeeko Windows oba yavuddeko, oba katukutereko n'ebirala ng'olaba ate tukulage. Enkyaffe tetugenda kuba nti nno tuli awo tukolera ekyo, wabula amagezi ge tukulekedde twagala ate naawe gakuyambe enkya okusobola okulaba nti nno osobola okuba ng'okola ebintu byo computer. Computer ezo n'abaana abamu abasomye computer kye balina okumanya nti ng'olina computer eyo osobola okutandikawo ekyokukola wadde nga tokinoonyeza oba wantu wonna nti oba onoonya kuwa mulimu computer. So byonna tujja kubiraga abayizi na buli muntu kinoomu awulira ng'ali mu bwetaavu bwa ICT oba IT technology nga saa zino bwe kiri nti kyekikulembedde. Omuntu yenna atamanyi computer, atalina practical skills okusingira ddala mu bya computer, ali mu buzibu bw'otalabanga. Ekisookera ddala amagezi ago gafuna ga bbeeyi. Kyova olaba nti kati ffe kitubadde tusinga okwagala nti ebitundu amasomero ago oluusi tuba tubagamba batwebuwi transport atutusaayo. Atwebuwi transport atutusaayo kubanga oluusi okusobola okutambuza abantu nga 3-4 naye nga tuluusi omulimu ogwetaagisa okukolebwa gwetaaga abantu nga 10. So kale ntusanga nti ate ne betusabawo oluusi betugamba transport abalemesezza. Naye tulina okukkiriza nti January kubanga enteekateeka twagadde tugitandike okubatuukako ng'okulonda kuwedde. Kuba ebitundu ebimu bye tugenzeeko tukisanze nti genda kwerosi wennyonnyoleko engeri gy'otambula n'abavubuka. Ate tuli mu biseera bya campaign ng'abamu bakiyingizzaamu nti oba kyakalulu oba bano balina kampu mwe bava. So ng'ate mu katambi ke twasooka okukola ak'oluzungu twabalaga nti ICT for all ezze mu mutima si gwa byabufuzi, mu mutima si gwa mawanga, mu mutima si gwa ddiini. So terina weegwa mu ekyo, wabula gurupu y'abakugu abavaayo okuddiza community okubalaga okukwatizaako okusitula omutindo gwa bya tekinologiya buli kanyomero ka Uganda okulaba nti buli muntu at least family mulimu amanyi ku computer okusobola okuyambako abalala okutambula n'embeera eriwo. Ate kino ekizze covid kyatulaze tekikyadda mabega okuba nti omuntu osobola okutula awaka n'osomera awo, omuntu osobola okutula awaka n'okolerawo bizinensi, katugambe nga customer care yange oyo n'ebirala bingi by'osobola okuba ng'okola. So ICT for all ekigendo ekisinga obukulu kulaba nti ewa skills naddala eziri practical mu computer ku bantu ab'enjawulo bonna abalina obwetaavu okuva ddala ku mwana owa primary okutuukako oyo wa university naawe ali mu office ayamala okusoma akola nga computer ekuli mu maaso bingi betagimanyiiko. ICT for all weeri tugobere bugobezi ku mukutu gwaffe gwa ICT for all YouTube channel ne Facebook page yaffe. Website waliwo ebikyakyusibwamu saawa eno egenda kuba ng'eddayo ku mpewo ICT for all era mujja kuba mulaba buli kimu ekigenda mu maaso. Twabasuubiza nti we tuba tutuuse mu ssomero bye tunaatukwase mu masomero oba katugambe tuzimba laabu yo okuva ku scratch okuvira ddala ku zero tugizimbe ejja kuba ekwatibwa abaana nga buli kimu kibakola kikwatibwa. Ojja kisangayo ku channel olabe nti abasajja kye boogerako bakimanyi era bakikakasa, si byakulimba bulimbi ng'era bennyini aboogera be bali ku ground balina kibakola. So njagala okumaliriza nga nsaba nti wenna genda bugenzi ku YouTube channel yaffe, subscribe obenga ogobera ebigenda mu maaso, ne ku Facebook yaffe, Facebook page yaffe ICT for all era nayo nga tugoberera ne platforms endala tugenda kubanga tuzibategeeza kwemujja okubanga musobola okutusanga. Era nga sinaba kuwunzika nziramu okubajjukiza nti gwena alina obuyambi omuntu kinoomu company ne gavumenti asobola okulaba alaba nti kino kituliko kyakulaba nti tusitula omutindo gwa bya tekinologiya ku level zonna, osobola okututuukirira ng'oyita ku mikutu gyaffe n'otuwa obuyambi okusinga ddala katwagala mmotoka esobola okututambuzaako kuba ntubala nti tuba tulina emmotoka amafuta tugasobola ogeteeramu. Twagala emmotoka tufunayo emmotoka nga super custom ejja kubanga etuyambako okutambuza emirimu gyaffe. Amafuta tujja gegulya naye kati okutambuza abaana kyekikyafuusa ekizibu, transport yeeyongera olw'embeera y'obulwadde obwa covid. So naye nga mukyo ffe tutandise era ttiimu ekyakula
ng'owena ali eyo mu kitundu kyo ng'asoma IT bwe tutuukayo jangu otulage ky'osobola okukola tukulage ki ekibulamu okulaba nti IT gwasoma oba computer science oba engineering omufunamu osobola okuba nti n'obeera self employed oba osobola okufuna kyokola neweeyimirizaawo. So mu kyo twagala okuongezayo skills zino ku buli omu, ate mu kyo twagala okuba nti tuyita mu tutondewo emirimu, ate mu kyo twagala okuba nti tuyamba abavubuka n'omuntu kinoomu kabe si muvubuka asobola okuba nti yeetandikirawo omulimu ng'akozesa amagezi ag'ekikugu aga tekinologiya. So omuteesiteesi nga sinaba kuva waggulu nsaba onzikirize ntwale akadde kano okusoma ku mannya ga bannaffe bano abeeyamye ne bagaa nti bajja tukwatizaako era batulaba batugobera ku buli kye tukola. Tulina mwami Ssemakula James awo mu Jjinja akolera mu kibuga Jjinja awo emirimu gye. Tulina Moses Kityo ono businessman ali mu Kampala ngambye akolera mu Owino awo. Tulina USA, tulina mwami Wanjala Fred ali mu America USA. Tulina mwami Kiseka Enoka wano ali mu Nigeria, ne Musoke Nathan ali mu Netherlands. Batugambye nti omulamwa mulungi nnyo era gurupu webanga mutuufu malirivu okuwa abantu kye bagambye nabo bamalirivu era baliredde okuba nti batuusaako obuyambi. So website weenaabanga ezze ku mpewo mujja kubaako enkola nga za PayPal ng'osobola okukozesa visa yo, money transfer, buli kimu mobile money ng'osobola okutuusaako obuyambi na accounts zijja kuba nko ziri okulaba nti nno obuyambi bututukako. Kale nziramu okubeebaza okutulaba n'okutugoberera n'okutwagala era tiimu tegenda kubayiwa, egenda kubanga ekola ekikyeyamye. Kale abalabe baffe mwenna tujja kuddamu ate omulundi omulala tutandikire awo tubabuulire enteekateeka nga bwe zigenda mu maaso. Mwebale nnyo okutulaba, tubeebaziza nnyo akadde kammwe ako ke mutuwadde.